Atenge yotuvu deyo, minister ebye njigirize bisoke lwako, Honorable Rosemary Oseninde, alabuda masomero, agasulirira ebye mizanyo. Musasi wafe, alina ebisingawo. Minisitule y'ebyenjigiriza bisokerwako Honorable Rosemary Oseninde yalabudde amasomero agasuulira ebyemizannyo mu baana okukikomya embagirawo. Agambye nti kino kigenda kuteekebwako essira kuba ebyemizannyo biyamba omwana okukula nga mulamu ate nga n'abamu bafunamu ensimbi nga bakuze olwa talanta ate nga n'abamu basobola okuwangulira eggwanga emidaali egy'amaanyi mu byemizannyo. Gezaako okubayambako mu ngeri eyo n'olwekyo nze nga minisita yagezaako okukuyegako okulaba ngeri ki gye tuyinza okuyambako ku nsonga eno. Kubanga mmanyi nga kye kimu ku bizibu private schools kye balina era kye basinga okwemulugunya ekizi bazitoweredde. So nga ate tetulina kwerabira nti abaana abasomera mu private schools era baana bannayuganda. Oluusi olubeerawo naddala mu Kampala tetukyalina bisaawe, ebisaawe ebisinga tebikyaliwo. Ne bye tuyita ebisaawe tebikyali bisaawe, mulimu ttaka. Bino Oseninde byogeredde ku lunaku lw'ebyemizannyo ku ssomero lya Good Times Primary School e Kawala ng'abayizi bavuganyiriza ku kisaawe ky'essomero lya Mengo SS. Bano bavuganyiriza emizannyo egy'enjawulo mu mayumba gaabwe mbadde ennyumba ya Tiger, Rhinos, Giraffe, Zebra kwasa ne Lion. Ab'ennyumba ya Lion be baziwangudde ne betikka ebirabo.